Mukwano gwoze ye zabu Enseno gwenjifunye mu Kubagaza banjibona Mama gwina mbemu Pawa mukolu si mutumbi Onyabonga neroza chendi kuwa mama Newendi tambula nte museno Kukakasa teriba kusinga Mama sagala nkusibule nyabo Ntia nyo kukuleka odia, chinuma kuchiku gamba hani, ti mama wange weraba. Okay, 0 7 0 9 8 5 2 namba ya kusala mubili no kujanjabwa obulwadde oba ulcers. Kali, aku, akaimba, akalungi nyo, kavudde wa Maria Ashi. Yabakamanyi kayimba kumchala Mariam and Gide. Iranga story no njikozi kukulisa mwena mwena bulikis chitonde chichala kubalo neno runaku lwabachala si lwaba mama wabula lwabachala chitegeze neba mama balugenderamu buli chitonde kasitobera ngoli muchala. Yes, mbagaliza olunaku luneno 8 March. Ndubagaliza era njagala muluyite mu bulungi nnyo. Nawe ayinayo ka video kewandiyagadde oba okuyimbira ku bakyala banno, osobola okakola n'okasindika ku WhatsApp, nesobola okubanga tukateekayo olunaku nga terunnaba mwattu kuyitako. Kayimba kabadde kalungi nnyo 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 nnyo. Kanyuma era kanyumye. Walona akayimba akalaka endowooza akasinga okukolera abakyala. Banyabo akayimba k'omukyala Ruma Namakula. Nako yasazeewo n'akayimba muko ne ngambo waayi mwenakambagaliza olunaku luneeno nako mukalabeko bambi. Azukuka muko kakeera nnyo mama akolako wannyo alina okulabirira abato. Abato school fees okusoma n'ebitabo golusi tebalina ganecho kulyo kuchifuna babura ya titinkanya ya iya ebyensula konne byokulya omuchala basirika baguma banyigirizibwa Naye bakola independent woman African woman aha omuchala people in fact in particular women ladies I wish you a happy women's day Mbagaliza olunaku luneeno lw'abakyala olulungi banaye lutunyumire. I just think of ennaku abakyala oba bamaama gye bayitamu oba gye tuyitamu bambi. I just wish you the best of this day. Mulunyumire, musanyuke, n'abaami mwenna gye muli ba fans ba Ugandan Lifestyle. Abakyala abo olwalera at least mubalageko love y'enjawulo. Just show them some love. Kale, mukalabye, binyuma. No, abasajja babeerayo naffe ne twekaza. Ne tugamba nti abakyala baba wakumpi olunaku lumu. Naife sigadde zonna zibeera zaffe basajja. Anti kati abasinga obungi kuno olunaku n'ozuukuka n'ofumbira n'otekerateekera mukyalawo gamba n'owaayo obudde. Kati baba mibagamba yes ffe tukikolako kaalumu naye ennaku zonna ezibeera zisigalidde fa baba bateekeddwa okulabirirwa. Kale ekyo kibeerawo singa naye mattu oba otaddeyo obuvunaanyizibwa. Mbaagala nnyo mwenna abakyala. Mwenna abakyala mbaagala nnyo yonayonayona gye musinziira okubeera n'okugoberera Ugandan Lifestyle. Era mbaagaliza olunaku lwammwe olulungi. Buli March ng'ennaku z'omwezi 8 egubera mwezi gwa 3 mwattu luno olunaku lujaguzibwa ensi yonna internationally. Olunaku luneeno buli omu abeera alujaguza. Nonno oyinza okwebuuza byatandika bitya luno olunaku okulujaguza. Byatandikira eyo mwana wattu mu North America kosa ni Europe
bino ebintu ebisinga obungi byatandikira okubanga bijja kuzibwa era bwe bityo bitandikira eyo mwattu ne bijja mu mpola mpola mu 20th century gye byatandikira ne bagenda maaso ne batandika mpola mpola era omukolo ogwasooka gwe twandiyise Socialist Apart of America gunonono gwaliyo eyo mu New York City era gwaliyo ng'ennaku z'omwezi 28 yali February oba February mu 1909 gwe mukolo gwasooka nga bajaguza ekitiibwa eky'abakyala oba abakyala kubanga gye buva ne gye bulaga nti abakyala muli bazira ennaku zino abakyala bannange be balabirira abasajja si lwakuba nti be babeera babawasiza naye abasajja beesuulirayo abamu ogwa naggamba n'agamba abaana kasita naye babi era ky'ova olaba nti abasajja abamu agamba naye omukazi oyo namulekedde ewaka emitwalo ebiri ye n'abaana be ssebo naawe abaana abo munnange babeera babo oba tolina kwejjako buvunaanyizibwa naye bwe kityo munnange wekiri tubaagaliza olunaku olulungi olwa Women is Day. Yes, muluyite mbulungi ale kyekigaana obeerayo n'omukyala wo ng'oli musajja mwatu musurprising mu ngeri ey'enjawulo naawe omukyala bw'obeerayo eyo ng'olina omusajja mwatu akwagala kola ku kyejo naye akakase nti ekyamazima naawe oli muntu era oli mukyala oteekeddwa okubanga ofiibwako okitegedde bulungi nnyo kale n'olw'ebigambo ebyo lwaki sibasiibula oba mbabulireko lwaki tujaguza olunaku luneeno si kyo tuba tugendako tumanye lwaki olunaku lw'abakyala luneeno erina kubeera public holiday tulina kubeerawo ne tujaguza kubanga bw'otunuulira ekyamazima abakyala baneeno mu bintu ebisinga kugamba be balina okukulemberwa oba be balina okukulembezebwa okifuna kuba kati bw'otunuulira okuzaala bannange okusinziira obulumi be bayitamu nga bazaala golowooza nti ekyo si kyamaanyi bw'otunula ki ekisinga otukozesa ffe abasajja ku nsi kuno eno si bakyala nga twagala tukole tusobole okulaba nga mwana wattu bwe tutyo nga tubasanyusa si bwe kiri kati waliwo themes ezimu eza UN ziyafulumya lwaki luno olunaku tuba tulujaguza ne bagamba nti nno babeerawo okwegamba bajaguza olw'ensonga nti baba bajaguza olw'ebyo ebyamabega then n'ebyo eby'omu future babeera bateekateeka okutuukako nebagato ne bagamba nti women and the peace table zezimu ku theme zebetubeera tucelebratinga then newabeerawo kwegamba buli mwaka baba ne theme gye bacelebratinga oshegera kati nkubalira waneeno mu 1996 baali bacelebratinga the past planning for future then mu 1997 woman and the peace table then mu 1998 woman and oba woman and human rights kati mu 2022 kamba bulye theme eriwo gender equality today for a sustainable tomorrow okitegedde bulungi nnyo gender equality today for a sustainable tomorrow ye theme eyankome 2022 n'omwaka ogujja 2023 era tujja bayo ne theme endala for now that's for you mwebale kulaba kosa n'okugoberera Ugandan Lifestyle ensi ino gwe njifunyemu kubagaza bangi bonna maama gwinambemu pawa mukolo si mutumbi onyabo nga nerowooza kyendikuwa maama ne bwe nditambula temu nseeno nkukakasa teri bakusinga maama saagala nkusibule nnyabo
Tia nyo kukuleka odia. Chinu mabuchi kugamba, honey. Ti mama wange wera wa.